Zolago ebbanja tezirwangako n'ennaku z'omwezi nga 26 Desemba 2022 ezatusuubizibwa abalwanyi b'emisambagera ababiri okuli Moses Golola Uganda Bepomu ne Fungu. Bano baali baludde nga beesongamu ennwe era buli omu nga yeewerera munne okumukuba amwerabise n'abeewuwe. Kulwana paka ng'ennaku z'omwezi mpaka ng'omwaka guweddeyo. Genda kulemaza atogenda kulwana otya mo tewe yabagada kudwana otagenda kulemaza tasobola ayam kuzeyo bino gye byatandikira ate oluvannyuma nkuguse ku kinyusi nga bamaze okwevumba akafubo k'ababiri oluvannyuma baatuuza olukuŋŋaana lw'abannamawulire buli omu ng'aweera enkolokooto oluffe abalabi ne tusigaza kulinda lwe zinadda okunywa kyokka olukuŋŋaana nga lukyayinda Golola Moses ava mu mbeera n'abaako gwawujjawo ey'amangu ekyo ne kiteekawo embeera yagujja bagidde ng'omunafu azadde kaliira. Okuva olwo ennaku z'omwezi nga 26 Desemba luzze lutusuza tugulumbadde nga lumonde mu kikata era ennaku z'omwezi olwatuuse olulwana lwayindidde wali kwaka amwesi era enjuba olwakkiridde okulya ebiwata buli omu kwe kubugumya embooge anti nga neeyeetuukidde tanywa matabangufu gye byawunzikidde nga Golola Moses yalidde empanga wadde ng'emabega Golola abadde kyajja atimpulwe munansi wa South Sudan amanyiddwa nga Majok naye kino tekyasobozesezza Fungu era gye byakkidde Fungu ng'akakasizza nti omukisa gw'embwa tegwesambuze mu malagala. Nze Jami Radio Uganda mbagaliza omwaka omujja.